Yes, ko PROJOURN Media atema tu oluvanyuma olw'omukulu Joel Senyonyi okutuula ne Bobi Wine ne bakanya nti abamu kubagenda muyambako mu ofisi ye eyobwa Leader of Opposition mugenda beramu ba NOP soldiers eyo babayite NOP foot soldiers tinabo baino bera mu Parliament nga bamuyambako otambuza ekintu kino ekyokubeera Leader of Opposition na ye mu deyo Senyonyi olwamaze okola list yeyo na jipresentinga eri akachiko ka Parliament bakayite commission mumbere yo ate omukulu amanyiddwa nga Adolf Mwesige ngono ye kidako wa Parliament yavudeyo na gamba Joel Senyonyi nti mwato togenda kusucceedinga ngolesa abantu abo era tetugenda kuba provinga kubera nga bakola mu Parliament yadde bagenda kuba bakola mu office yo omukulu Mwesige yavuddeyo n'akakasa na gamba nti tukimanyi nti Joel Senyonyi ono agala kurecruitinga bantu be ate naddala ba NOP foot soldiers okubanga nabo baweebwa emirimu mu Parliament kusaidi oludda oluvuganya nga bamuyambako ku ngeri gy'atambuza emirimu gye nga Leader of Opposition naye ffe tetugenda kukkiriza bantu ngaabo olw'ensonga nti bo baina abantu webatunulide abali competent okubanga bakola ne Joel Senyonyi ekintu Senyonyi naye kyaganye n'agamba nti temugenda kumpa muntu yenna nga sinza amwerondedde so wakyaliwo okusika omuguwa naye nawe osobola tuwendowoozayo ku nsonga eno PROJOURN Media.